kasoka tuddemo tusomesa abantu ebyobufuzi ba dictator ba mirundi esatu asoka olye jama government nge ya mission obote mwalimu ebibiina ebirala byonna n'alangirira tebiina ebirala byonna mbikoze eki mbiweze kati wakyali kibiina kyona kikola ki eyo dictator number one netuba ne dictator omulala yajja azinga ame ofisa batute government najja o constitution natandika okukozesa degree ngambye okuva naleero kyekiba kibeerao kinoamumukirizamu nibatandika ozitwalanga amateeka yegaba amateeka kuba twali tugalabyeko uganda eyise mubintu bingi kubanga one government yayitamu naye gavumenti ya degree nayo neyakolaki negiyitamu netuba ne dictator omulala ono ali very smart akozesa system ya organize zonna zonna era bwesinga obungi osinga nokuwuliza nayogamba tujja kulondanga buli myaka etaano nekibeerawo nekubeerawo naye okulonda okubeerawo balonda omuntu bonna mwena babalonda eno erusi baani baani etalondebwa wagenda mukibiina kyo ayisembulambalamba tolimukolaki tavuganyizibwako akati najja akozesa system namanya nti memba bwoda okubanga okuyisamu amateeka gonna goyagala olina okuba ne bamemba palamenti abasinga ki obungi abo noba okufuna oba obaguzi obakoze ki oba kyetagisa kubanga olwo ebindu byolwabantu nga kikyetagisa